Wangi. Osibye no maama? Bulungi, wasiibye otya? Bulungi, maama. Ate ng'oyanguyeyo ku ssomero, ki ekikuggyeyo amangu ago? Maama, oli omusomesa angobye, ankubye kibooko, nangamba muvire mu ssomero lye. Akubye? Ye maama. Mbuno ki? Lwaki? Anti nze mugambyeko nti no lwaki tolina baasi nga gali amasomero amalala, nanyombesa, nangamba tuvaawo wano, baasi za nnyoko, nankuba nenvaayo. Kati gwe baasi gy'ogenda okusoma? Anti maama, nze mbadde njaga baasi, ate nze mugambye lwaki maama tewantwala kuli essomero eryali Binga lyenagamba ontu, lwaki tontwala eyo? Erya Lubinga? We, wali ku kasozi eri alina baasi, ate asomesa ne co-curricular activities. Co-curricular activities ate byebiki? Anti asomesa kati nga kati activities nga ng'okuzina, okuzina babeera n'okuzina, ate balina ne baasi. Kyokka ate eno gye mbadde nsomera teriyo, mbadde ngamba ontwala eri. Kyogamba bulijjo munnange onyumirwa okuzina? Ye maama, njagala nnyo amazina. Bulijjo mbadde simanyi nti mwana wange oyagala nnyo okuzina. Maama, ngagala nnyo, ate olaba tuba ne mu baasi, ate nga tutambula tugenda tuzinira mu baasi. Mugenda muzina? Eh, baba batusomesa ne batusomesa. Ezo zogambye ze ziki mpozi? Co-curricular activities. Eh, kati wali ku gundi we Eh, gundi. Eh, walubinga awo. Balinawo waggulu awo. Baasi gye baziniramu? Be balina. Tondo omwana wange, nange nyumirwa nnyo amasomero agalimu ki ebyokuzina. Eh maama. Ebyo ebyokuzina mbyagalira Eh, ddala. Nange Ebyo. mbyagala nnyo, batusomesa ate bakugu. Kakyogamba eri waggulu kasozi weebiri ku Lubiri? Weebiri ewalubinga awo. Walubinga? Weebiri, maama. Tugende. Maama, tugende. Tugende.